N'olowooza nti gwe gugendo singa abaana. Abaana kye kikulu. Omulimu gukyenkya nga baggobye ate n'okoma we waka mu baana bo, n'okomawo mu baana bo ababbi. Ne bagamba omwana wo mubbi ng'owakana, naye ng'omulimu gwe wali wawo ennyo obudde, abaana n'olirakisinga gye bali, oba balekedde bakozi, oba balekedde banneiba, mulimu abaana nga bakuzibwa na kyalo. Mwanijja n'emuluma neiba n'amuwa ekyokulya, n'amutuma geno ndetere kino, yazunga yakola kino yakola kiri, obaleseewo waka because gulaga nti obanoonyeza future. Which kind of future are you looking for? Ng'abaana bano tobateeseteese how to live in the future that you're fighting for them. Abazadde, mbagamba nno nange bwe neegamba, kuba nange ndi muzadde, bawala bange gye bali eyo babiri bato. Naye nange nga sinnabategekera nsooka bateekateeka, kinasooka obbassaamu ye Katonda. Aweva maaki bato, kuba omuto wa myaka omukulu wa myaka 7, omuto w'etaano. Naye bamanyi Katonda nze kinasooka ekyo bateekamu nga sinnabayingiza mu byange. Naye ogenda omutunuulira nga aha precious, aha kino bakikola batya, nga she has an idea of it. Wadenti muto. Naye ng'ayinako idea ku ekyo daddy kyakola, lwa nsonga abeerawo ng'akulaba, ha daddy akanda ati eŋŋano. Agenda siika chapati ennungi ng'egonda, akanda ati eŋŋano ateekamu biki ne kimubeera mu bwongo. Daddy asiba sumbusa, ha sumbusa bagifoldinga bata. N'omuyigiriza ku myaka gyegyo omusanvu, kati ŋŋamba nti omwana oyo anaaweza emyaka abiri nga tamanyi sumbusa. Mbuulira, omwana oyo singo okwata sente n'otandikawo teekaawe, omwana oyo bw'ataagituule mu agiddukanye lwa nsonga byonna bye wamusomesa abirina mu mutwe. Tekyetaaga ssomero, kino kigamba, tekyetaaga genda ku instituti nti aa munnaaye omwana ono kamutwale ayige catering. No way, by'oyina by'oba omuyigiriza ebisigadde obireke. Kankomewo. Life Igniter. Let me show you something. Experience.